Olwaleero Medi Nsereko Sebuliba musajja wa Kabaka agudde mu mbi abantu bamukubidde nga bakambwe bazibu nga twasali musali balina ensonga zaabwe zibamulumiriza zibagamba nti tazifuddeeko tabiriiko yeefudde nga alina eddoboozi andibadde atambuza ensonga ezo. Abannayuganda banyini zino kansowe owulire kyekinyiziza abannayuganda okutuuka okutabukira omukulu Muhammad Nsereko Sebuliba jogo abantu kyebava bakujjako wiino n'okwetaaga ennyo ensi yaffe tulina ekigambo kigamba makolo kavuma for God and my country yaffe batandikira kyokute God and my country gwe mulamwa kutambulira kyakyuka kati bagamba for God and my stomach bano bannaffe abali mu buyinza bakavula butya Ssebo Nzaagi Makolo Kavuma National Unity Platform kwebaza ensonga ozitemyetemye osoose n'okkirirako emagere wali ewaffe ewa President Kyagulanyi tutongozza ensonga eyo ey'okuwandiisa memba baffe abatali bano ab'ekiwaanya bano be bawogera obwogezi nga tolabye gye bawandiisiza. Mbaddewo nendawo ne Chairman Nyanzi awo mbaddewo mpola. Chairman Nyanzi Secretary omulabye ne Leader of Opposition Joel Ssenyo. Mbaddewo awo mpola. N'omubaka wa abaddewo Kawalya Beeka n'ensuubuga Pomo na Busiro. Onaali ayambala ekikofere kimyufu yani omukyalo ekinene ennyo. Ogamba Zedriga aliwa? Ye Zedriga oyo. Omukyalo okuva mu Northern. Ekikofere kinene kunze ate obwagazi nga bungi. Bonna ababaddewo tubadde na bwagazi bwa nsi yaffe. Ndabe zake nga linanya wa Makinde ewaffe wano Lubaga South. Alozi Mukasa. Mbaddewo nga mbalaba wabbali awo. Naye naawe obeera ogudde kavo mwoteerako enkofiira investigative journalism. Musajja gw'onoonya amawulire. Kyekiddako. Naye ensi yaffe ensonga nnyingi ngenda kwogera ku nsonga bbiri zokka ababakazi baba batandikirako. Naye teweerabira for God and my country gwe mulamu. Kyakutibwa naye tujja tugenderako kuba kyekiri mu mmoto yaffe. Njagamba nti ekisooka nja kusaba bakama baffe abali bammemba ba paalamenti abasuubuzi be bawa emisolo egivaamu emisaala egibasasula. Mutunule nnyo mu nsonga y'abasuubuzi. Ensonga ya Ifutisi mukulu Medi tennava mu ddiiro. Ensonga eyo abakulembeze baffe abapaalamenti tujja basaba naffe abasuubuzi naffe mututunulemu ku mulundi guno nti abasuubuzi tulina obwetaavu bw'okufiibwako. Ensonga ya Ifirisi abakyayina abaava mu makolero ne badda mu maduuka okulejjesa n'ensonga y'emisolo kiro. Mutunule nnyo mu nsonga eyo. Nalabye Honorable yamba ng'agifundikiriddeko naye teyawedde n'Honorable Nsereko wa Kampala ne Bakawalya. Tubasaba ensonga ezo muziddemu muzikkaatirize nga mwakadde. Ensonga ey'okubiri gye nfundikira nayo abakatambuza omwaka ogwokusatu ensonga bakomewo nayo ey'abasuubuzi kuba yevaamu emisolo. Ekirala nga ngenda ku nsonga endala oyedde ku nsonga y'okubala abantu tebannamanya obulango ku sibye tetunnabuwulira. Abakwata ssente ebbiliyoni ne biliyoni okutegeka okubala abantu tebannasomesebwa ebyokubala abantu mubitegeereeyo. Anti tegamba tetubitegeera era byebimu ebyo biyifurisi tetubitegeera olw'ensonga mugenda tubala ssaawa mmeka abantu nze Haji ayina abakyala ababiri bambalira wa nina kudduka kiro nsooke Magaribi ngende Mashariki ebyo byonna tetubikola ki y'abaffe bwe muba mugenda kubala kiro nga bwe tuwulidde tuneewala tutya abanajjo tumenyera amayumba nga beekwese mu kubala abantu. Ebyo mubyetegekedde ekyo kikulu kuba kya ggwanga kyenfundikira nako nga muzze mu paalamenti mwogere nnyo ku nsonga ey'okuzza okutuusa ssemateeka tuzze ebisanja kikulu nnyo kuba kyekitambuzibwako eggwanga. Nze Makolo Kavuma. Haji toyanze 89.2 FM. Akamwenyu ku matama Sabuni aweza ow'omuti eyegulidde erinnya ennaku bamuyita omulamuzi by'Abakama agambe sente sinazifuna gulaba nga 2026 ewala ennyo netusigaza ennaku 24 omwaka guno okuggwako 24 byokka tuyingire guli tutandika okukola kitira countdown ti ngafe abasibiruganda kati tusigaza ennaku mmeka Shabani mu kisiibo tusigaza zino naffe abali abatusobola emyaka 14 okulonda tweteeseteese oba nedda
tugenda kubala abantu kitegerekeka oba tekitegereka okubala abantu kitegeeza ki munnange yogera munnange sebo webala okuweereza nze musajja wa Kabaka Sayizo cameraman ndi kansala ku municipali ya Makindye Ssaabalabe ekulemberwa Meya Kabuzi. Ana Medi ensonga ozitemyetemye bulungi naye nange njagala kusaba ababaka ba Paalamenti olwaleero ekimu ku biyimirizaawo eggwanga lino ng'oggyeko ebyobulimi bya busuubuzi naye emisolo egyakaweereege gye bakyusakyusa amannya n'osanga ng'omuntu omwawa emisolo nga 10 ababaka ba Paalamenti ensonga eyo bateekeddwa okugitunulamu ennyo n'obwegendereza. Bwana Medi twogera ku bintu bino naye olwaleero omuntu atandika bizinensi naye bw'amalayo emyezi gye yasasula eyo bizinensi n'egwa. Ekisuula zi bizinensi zino gy'emisolo egy'oluleekereeke gye baleeta buli lunaku n'olwekyo ababaka ba Paalamenti nga bwe bali nti n'emu ku nsako gye bafuna eva ku misolo bateekeddwa okulaba nti nno bakuumira abantu bano mu bizinensi ng'emisolo tegibagoba mu bizinensi. Ensonga ey'okubiri gye njagala boogereko kye kimansa nsimbi ya muwa musolo. Ensimbi y'omusolo olwaleero baleeta ba assistant RDC ba deputy RDC bawabuzi ba pulezidenti nga n'amu okumuwabula balinda mikolo gya mbaga ne bamuwabulira awo ne gwe bawabula tebamulabako. N'olwekyo ekimansa nsimbi eyo bateekeddwa okisalira amagezi bakigeme ebifo bibeere nga bya mulamwa nga bitono nsimbi weegenda erabikawo naye olwaleero emansibwanga etaliiko akola ki avunaanyizibwa. N'olwekyo n'ensimbi ezimansibwanga bwe baagala n'owulira ono namyala agenze gindi azigaba zivaawa nakyo bakitunuuliremu abakungu ba gavumenti esente ze bamansamansa. Tweyanza tutambuza guno omwezi ogwokuna kubanga 2025 ja kuba awo tulinzidde kugenda mu kalulu. Tambuza ogwokuna guno twalonda 2021 2022 gwali 2023 2024 tuyingira kiki wasookerwako kyekisinga obukulu ekyo ebina gy'oli. Hello gyebaleko mukulu ensi etambula etya? ensi etambula nga ze Ambassador of Fire Basin State omulamwa for God and my country. Batandikirewa ababaka bange baba bakola bananga amakubo amakubo mabi bapire ku makubo natedera comprehensive ebinya omukazi waba wa lubuto agenda tu omutwale lubuto lwavudde mudda naye nga tulina ababaka nga basobola okukubira entebe n'agamba nange mukole kubulisa Farida Nakamugoba Meya Berubaga bana mutukabireko endulu naye natete tufa ebinya nze njala ababaka bange kye babatandikirako bamukazi sigaze Ambassador of Fire Basin nate tweyanza kasatu munane zaketa kusawa emu ya kaunti tuli ku ggwanga lyaffe for God and my country yaffe tutandikira tutambuza omwaka ogwokuna baleeteyo kyawaawa ki ekisigaddeyo kye tukolera ababaka baffe. Ngolabye n'obulwadde kankuleke munnange. Nedda sebo mpuliriza akati Bwana Medi ebadde ngamba Uganda tukyakola kutyangulu tebalina okukola ababaka baffe bandede baperereze bannaabwe federedde mu Uganda naye bimalakola ebiri bijja byonna Uganda tegenda kutyangulu. Ate for God and my country kulwakatona n'ensi yange badde ogamba otyawo. Okay, nategedde nti ono mulwadde. Hello nkulamusizaako nnyo taata. Ani ono mukulu? Ono mwoyo gwa ggwanga Seremba Jime. Ali atya Seremba? Taata mwendi ndi WNUP omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu. Basindisa bagenda okuwandiika abalonzi bamemba. Ffe tuli basanyufu eno era abali ku gulawundi kitwebaliza Katonda kibulijje bye tubisuubira era nga tubirinze era nga tubyetaaga. Census kyeki? Census kuba kubala okubala ki? Abantu babala batya? Mpulira gavumenti waliwo kyeteekateeka wiiki eno ejja ebula ennaku simanya 10 tugende mu kubala abantu. Twali luli 45,000,000 osanga twalire 65,000. Byo bitegeera bulungi byokubala abantu?
ebyokubala abantu sibanga ne babalako emabega eyo tebajjako gye mbeera kumbala simanyi oba bateebereza buteebereza abala abantu n'omutegeerako ki simanyi bwana Medi mpulira balanga ne kusibye ebirango kwebiri ne simanyi oba agenda kujja atya oba agenda kujja maka ga muntu oba bagenda tusanga gye tukolera kitegeera bulungi bwana Medi ng'ebya Uganda bwobimanyi omubakawo guno omwaka ogwokuna tutambula oyagala kola atya kaliwo akasigaddeko oyagala guse mu parliament ababaka parliament eno bwana Medi simanyi etteeka lirimu lye baayise eryo lya bisiyaga lyokka ne balyekwatako nnyera ne baliwaana nnyo kati kyetwagala baguse ebintu bingi Medi ebitannabwa kukolwako era ebisimanyi bisobola okutaasa bannayuganda ng'okulira badde mubateekewo embeera bwana Medi egezaako okukoma ebisanja ku Mwami Museveni bagambe nti omuntu yenna bw'ajja wakiri ekkomo lya bisanja bibiri ekyokubiri bye tubasaba ababaka ba palamenti wansi waliwo ebintu ebisobola okuyamba abantu ng'omusolo muteeke omusolo ku mwenge mutaase abantu abagula omunnyo ne sukaali basobole okuzaawo obulamu obwa bulijjo bwe kiba kisoboka muteekewo dimandi ku malwaliro ga gavumenti gonna gasobole okubeeramu eddagala essaawa zino eritaliimu n'abaka ba palamenti beegayidde ku mbeera wadde nti akasente be kajja mukaagala nnyo namwe muddire muteekewo komokomo kasente kammwe musaleko mudizeeko eri abantu wadde babagamba nti abantu babasabiriza abasabiriza bo bafuniramu ludda wa tusaba gulawundi mugiteeze kususya batumanguudo Uganda yonna yafa ku lw'enguudo ensimbi tezikyaliwo tetubasaba bye bakwatako nga mwabaka ba palamenti mutereeza ebintu ebiruma abantu nsonga z'omusolo kukakkanyize ku bintu ebimu mulinyise omwenge bbeeyi ebintu by'omuntu wa bulijjo asobole okulaba nga asavaivinga n'obulamu mweno Uganda etonnya omusaayi bwana Medi busiibudde ze mwoyo gwegwamba seremba toyanze kikyolowooza kyandibadde wangi webale kuweereza njagala nzize mu bantu nammwe ensi yammwe for God and my country tweyanziza era mu butuufu ozze mu bantu kubanga ensonga gye ziba ne zirinnyo eyo n'obirabira waggulu eyo embirayo mbaka palamenti kambawulireko nange bye mugamba erinnya Ssaalongo Kawukindi Nabbingo ekyebisanja babifuge paka we balifiira ekyo kijja kisaba olw'ensonga ate n'abaffe bennyini bali mu bisanja bisatu baagala bina faako obufi naye butyo mwe mufuge ebisanja byammwe ekyensaba kyekino enguudo zaffe walabye Masaka okujjalo okuyita Nabbingo Kasenge enguudo nfu bayinula mubataddeko akazito okulaba ng'embeera ekereera ekyokubiri mugenda tubala nawulidde ng'olabye nawe Nabbingo ng'olabye hallo kikyolowooza ku mbeera yonna ensi yaffe for God and my country awe tuli awo kikyolowooza ku nsi yaffe ki ekiba kitambula mu mwaka guno gwokuna paka palamenti saako n'okubala abantu kitegeeza ki ebyokubala abantu sibitegeera nabitegeera kubanga kyo nze kyo nebuuzamu nti akati ku mundi guli bwe batubala batuteekateekera biki bye tutalabye ku mulundi guno kati bagenda kuddemu otuterekerawo akati nabi ensonga enkulu gyensaba MP baffe bateetereeko omwaka gwabwe guno ogwokuna bannange banditweyambye ebisanja ne biddibwako ekkomo omuntu n'amanya nti afuga ebisanja bibiri adde ku bbali naye gwe omuntu n'okalakata bano okutuusa Katonda lwali kujja mu bulamu bw'ensi eno bannange Mukama komawo otusaasire kati okay toyanze Mukama oyagala akomewo hallo sebo nze nsinza okuwulizaako nze kampulize ku bantu bange oba nnyo tujjukira munnange tukayo yonna yonna gy'obadde kikyolowooza ku nsi yaffe for God and my country abantu badde bakumbuuza kakati maybe for God and my country yembadde nsaba kiri ekintu kimu nti waliwo ekintu ekisinga okunnula ennyo bw'ogamba mbu bagenda kubala kubanga nze bukyangambawo bulijjo mpulira ebirango bagenda kubala abantu bagenda kukola ti naye nebyo byangambawo sibalibwanga kuba bagenda kubala abantu bava kumwenda mu kisaawe bazirumba maka gaffe bajja mu maka gammwe kubanga tibajjangawo kubulya mazima wadde omukazi wange okuŋŋamba mbu bajja wano ne babala abantu tibajjanga ekirala kye mbadde nsaba ku babaka baffe ensonga gye banyirigera bateekeko nnyo essira
maybe ekintu ky'obusuubuzi kinnuma kubanga ziri musajja musuubuzi maybe nze ngenda n'ensuubula emipiira kino ekya pikipiki maybe in Uganda maybe in China oba India n'osanga nsonyiyo simu ttawanya Kamalo gitereza 89.2 FM. nakuvunira oluchina ngwe naze mu Luganda tuweereza ssente so tuweereza ssente of course eri kajolaba eri Garden City eri Golf Course Hotel nga bbiri Mukyengera Town Council tulina obubbi obumenyi bw'amayumba kati buli omu ali ku bwerinde ekyokubiri bajja kujja nti babale abantu nga babale ekiro batubuulire essaawa nti kati ewammwe wasaalongo kawuki nja kutuukayo essaawa 3 tubeere nga tubalindiridde naye essaawa 5-6 bannange ebyekiro tetunaba bitegeera mukulu maybe tugenze mbaddeko n'omwami omu bamuyita Saalongo Mazima musuubuzi ali wamu ne Kasiita ennamagoma era kyobula CDS etuuka wansi mu bantu omwami ne yeemulire n'agamba bannange ebintu bye baleeta emisolo wano wakyengera Town Council bw'avaawo ate nga wayiwala ajja lwaki tebamala kukwataganira ku Town Council ne bajja ne batubuulira emisolo gino property tax ogenda okulaba license ogenda okulaba ono naye ng'ate ekizibu kye batya nti abayiwala bajja na mmundu n'abajja ne ba military ate kakati bw'olabira ddala ate Town Council bakanyama balina ebifuba ebikomeeri kakati mu butuufu abasuubuzi beebuuza twafuuka babbi era basaba nti gavumenti oba mubagoba mu busuubuzi muleete abazungu kabagende balina emmwanyi yaabwe eya Buganda basobole okumanya ati kati ebyobusuubuzi tubivudde emmwanyi yaffe mukulu mmedi ebyo biri ku gulawundi wansi naye ng'ate ssente baziweza property tax buli kimu bakiwa tweyanziza ki ekiri ku ground eyo kikyoyagala lisookerwa ekoloza kyekyalo lisookerwako tuweza musajja wa Kabaka kyekiri ku ground Ganda wange ekiri ku ground be bantu okubeera nga tuli mu nsi eyaffe nga tulinga abatali mu nsi yaffe Sabamanya Ambassador wa Big Talent Pato ate nga ndi mwogezi wa Honorable Matovu Charles Munabusiro South ali atya mukwano naye Medi ebintu nze kyenjagala okubeera nga njogerako abaka ba parliament mbasoomoozamu wano tuli basuubuzi abakolera mu kibuga Kampala olwaleero Minisita Kasaija ne munnego bibabira nga bagamba nti twagala omusolo gweguti guno omwaka etteeka bagenda ne bagamba nti twagala ssente ne bagenda mu parliament eiseki omusolo nga baba bakaba parliament babeera batubirumirirwakyo gamba nti bannange mulese nti mwagala abantu mubawooza omusolo naye twetaaga tubeere nga abantu basomesa ki omusolo guno bannange media abaka ba parliament batulaze nti bakibogwe nnyo eni ku kino ekintu ky'okubala abantu kankoola abannayuganda nti bannange tubeerewo batubale okubala abantu si kibi mugere bababale naye mwabitegedde media nze njagala nkugambe bwe nti nganze ali mu Kampala era agoberera ebyobufuzi nkimanyi ne maama wange ali eri eggomba ne jjajja wange ali eri emaddu eggomba tebakola ki tebakimanyi tulina wano rediyo nga rediyo CBS ne rediyo endala bannange bateekeko obulango rediyo ya Ssaabasajja Kabaka bagiwuliriza paka ku muntu wa wansi asembayo olwaleero ogenda n'osanga jjajja wange omukyala Nakalema ng'ataddeko ebirango ku CBS kitegeeza banamugamba nti tugenda bala abantu ajja wulira naye tebakoze kimala mukulu media eggwanga ekyamazima oluguudo lw'e Masaka lubotoka encaneku ezo sente zigenda wa ate nga buli kanaku baziyisa banaye media balumirire eggwanga lyaffe nze Ambassador wa Big Talent Pato Honorable wange Ambassador tweyanziza hello Sabuliba Assalamu alaikum salamu sebo Bambita Meja Umar webugolobi bwaba tebakuyisa eggwani era yenze Meja Umar sebo jejange zimula kuwuliriza kyekiri ku ground nseterera etya wansebo kyekiri ku ground ate era ekiri ku ground oziwulidde bagenda kubala abantu naye waliwo wempulidde nga bagamba tebagenda kubala kiro bagambye batandika ssaawa 1:30 paka 12
God have mercy upon us. God have mercy upon us. ate kute mulala sebo oli obadde omutadde ng'evuddeko nze n'onkwata mulala nze Nnyondo Robert Sebo muvako ali atase Nnyondo Robert kuvaawa ekooki ewaffe eri ebuyambe wa Honorable Javira Simba mukubidde essimu atakwata nanga simu ndi mukuziikako nzi Javira manyi musajja oyo abirimu abaana mingi ati ate kubidde naye ate oyo mukwano Javira mukwano we mwagala nnyo Javira mwagala nnyo musajja mutono naye mwetoowaze talina malala alina malala era ajjira ku muntu wa wansi era Sebo akanyomero kakoleese kamusabire ala waliwo ensonga gye yali akutteko enkuwe ennyo mu paalamenti nsaba yeetowaze mu bwetoowaze bwe Honorable Speaker Anita Among amwongera omukisa annyonnyola ensonga y'omusolo eggwe atuyambe kuba ekirungi lwaki mugamba ekyo mwami Medi mpozi ogambe gwani nze Nnyondo Robert muvako ekyo kye kiri ku ground kimamba yes njagala kulaga Medi kino ekintu kigenda eno ifees system gye baleeta bwe tefuna muntu amanyi musolo nga Honorable Javira ko musolo yabisoma n'abikolamu abimanyi okubibala mwami Medi eyo ifees system ekubala paka munda n'olwekyo bwe kibanga efunye muntu anyonnyola paalamenti kuyamba muntu wa wansi mwami Medi kubanga omusolo gwonna guddayo kwoli omuntu wa wansi eyeebase mwami Medi atamanyi oli jange kooki wali ekikaabya omusolo kwe gudda kubanga tukira omusuubuzi tanawaafiirirwa omusadde taxation ye ng'ayongera ku oli owowansi oli owowansi gwatabuuza liiti eyo agenda okukozesa omunnyo waliwo kyesaategedde munnange oli mubasuubuzi ogula ebintu nga bijja China wabituusa ku nsalo ya Uganda mujjako omusolo naawe omusoka n'abireeta nakaŋŋambe nti aleese yingini manyi bwanika prospeya n'abireeta ewa Kiseka naye n'abiguza abitwala mu Ndeeba naye omundeeba naye omujjako omusolo
kati omundeeba naye bwabiguza abesese sesoto spares nene bamujja ko omusolo owesese ekyo kiri mu nsi ki endala kiri mutambu nnyo w'amawanga bwe medi okimanyi naye leka nkunnyonnyola obubi bwakyo nti mwami medi oyo gw'oyogeddeko bwawa omusolo najja n'aguza obwanika gw'ogambye naye naawe omusolo ogwo kakati olw'okuba kali ka sisitimu kaba kakulaba nojja wa medi naawe noinstolinga mu kompyuta era ka sisitimu kakulaba omuntu gwe katajjaako musolo yona atwala okulitwala mu kiyungu okufumba okitegedde ayalese ebintu okuva ingini bazijja Japan bwetuuka ku nsalo awa revenue abeerawo najjako omusolo n'agireetera Bonikoro Spares wakiseka naye ne bamuggyako omusolo Ndebanika bw'aba atunda ne bamuggyako omusolo n'atwala mu Ndeeba naye ne bamuggyako omusolo naye bw'aba atunda kwagenda naye ne bamuggyako omusolo kaakati nze mu Ndeeba bw'aba akyayongerayo okutunda n'atwala esese era naye ne bamuggyako omusolo kaakati nze gwenguziza n'atuusa mu Ndeeba n'atagula nakikomyawo kakati bwagula nawangala nnyo mu Bwakadayidde n'ekiboka kati bw'otwala eri mu Ndeeba oli n'atagula n'akomeyo wabwanika situnze miliyoni 6 penalty ngokoze ekyo obusagwawa ogusanga waki wagikubye gwe gogomanyi waki wagikubye ati oli abikomezaawo anti kakati ekyo kyebalina gegambye olale bojjavire ali akinnyonnyola ne bamu obudde sabamu obudde kuba bimanyi kyensaba mukulu Medi no tugula mwewulirizibwa onalevo speaker kwali javira amanye emisolo yakolera. Now the reason as to why women get pissed when they come to you and tell you their stuff and you say katyogenda kolotya is not because they want to get pissed, but it's because naturally men are solution finders, solution providers. We provide our women with solutions, irrespective of how difficult the situation is. So when they come to us, women, when they come to us, they be wanting that particular problem is also part of the solution. To why? Now the reason as to why women get pissed okusaawa 3 paka 5 nga tukubaganya birowoozo lubwe katuuka ne abalangira n'abambejja abalungi abaana baabwe babalabirira bulungi
waliwo omuntu sente waliwo kye bayita income tax kyebagala okulondoola mbu kibadde kibula nnyo kyokka income tax era yali akijjeyo Javira yagamba mulimu ona maybe eyewola looni manerenda jukira revenue temutunuulira temulawo ne Uganda kati okulikawa zino naddala URA eddemu abantu akasente ne bw'otunula mu lubaga omutindo gw'ebyenjigiriza mufu amazzi amakyafu ge banyera ddala tekisinga okuluma Medi n'abatuwuliriza ojja Lubaga South ndi Lubaga South wali Alozias mukasanze ngenda okumugjayo sente wazirunzemu bumyu nedda sebo tojja musobola Alozias muzika y'omuganda wange oyita 226 ojja kuwulira Medi bino yogera wano biriko obunde ojjagga nayogera Medi kulonga waliwo bannayuganda bagamba ono anaagono anaasobolono mukulumudi muganda wange obagala nti senga oyitayo esaawa zino oyinza okakasala nti bakikakase nti mubaka wa paliamenti ati Brown njagala nkubuuza ekibuuzo kimu wagala nnyo Medi njagala bwati kasenga Eddie owenda bulwengo kiri ku okyola abantu kyekiri ku ground ekiri ku ground kumemwa gy'abantu okubala abantu kutegedde bulungi abantu okubala bakutegeera bulungi meka ne tugamba nti omuntu ategese okubala abantu oba gavumenti yaffe kubanga tubadde tusengeka byetaago ebisinga obukulu kubanga batukola abantu kitegeze batuteekerateekera naye basobola kuteekateekera tugenda mu kulonda wabyokulonda agambye sente zinnafunika 226 sebo kakati ne tugamba nti waliwo okulonda kw'abasentebe LC1 okwo gavumenti n'ekusuula mu kasero ng'omuntu asengeka obukulu nga ye mukulu gavumenti ye byakoma bwe mwami gavumenti yagamba atya kweyo ensonga mukulu gavumenti yategeeza nga bwe yali talina ssente ezitegeka okulonda okwo naye ng'omuntu asengeke ebyetaago ebisinga obukulu eri abantu tetulonda beero si wano naye ekisanja kyabwe kyaggwako Mr. Gavumenti n'agamba atya Mr. Gavumenti n'agamba twongereyo okumala emyezi 6 najjo ne giyita kati kyekiddako kakati ekiddako nze kimbuuza nange gavumenti simanyi kyawe kyateeseteese naye nze ng'omuntu eyeetabako mu census 2014 era Mr. Gavumenti okunda kwa sente ziriwo sente tewali olwo kitegeeza kigwamanya ebyobufuzi ebyobufuzi sibiriiko nnyo ssebo wange naye obala abantu kuno ekikulu nnyo nze nali omu kwaba mu beetaba mu kubala abantu 2014 gy'emyaka 10 kati egiyise naye ng'omuntu akuwa rongo information kubanga ku questionnaire gye twalina ng'obuuza omuntu ekyemisana n'ekyeggulo n'ekyenkya byonna obifuna ofuna ebibu bimeka olunaku nga n'omuntu gw'omanyi obulungi nti afuna ebibu 3 naye ng'akugamba afuna ekibu kimu oyinamu pikipiki mu nnyumba okimanyi mweri agirinamu naye akugamba nedda nze sigirina nze nanoonya nnyo nze ng'omuntu omu bansaasaanyizaako emitwalo 30 Mr. Gavumenti mugombola yenda gwe twalimu LCs 74 ng'ezimu LCs ennene zirimu ababala abantu 2-3 nebanga nnyo zeyayiwa ku bantu oba zeyateeka mu process eyo ate tukolongo information kale mukulu gavumenti nze nsaba asule n'eriisa ejjogi kyekisinga obukulu kyebeekola okubala nze ndabanga nze okutasiyamba nnyo nze ng'omuntu wa wansi okusinga okubeera ne ssente Eddie wangisebo gavumenti Mr. Gavumenti ebintu byaleeta mubiwakanya abamu babiwakanya mugende bakeme covid ne mugaana mugende babageme ne mugaana amaaso gaagano ne mugaana okuwala abantu ne mugaana Mr. Gavumenti oyagala akola atya kakati Mr. Gavumenti naye ajja kumanya nawe Medi bw'onoobeera gwe ng'olaba mutabani wo ky'omugamba akuwakanya omanya gwe kennyini nedda ono mutabani wange ampakanya n'omuwala wange oyafumbirwa egindi naye tali nange n'egundi naye gwe mukulu naawe oba olina okwetereza n'omanya nti lwaki abantu bano tebanjagala Mr. Gavumenti akola atya Mr. Gavumenti awulira Mr. Gavumenti awulira Mr. Gavumenti sebo wange n'obuwombeefu obw'ekitalo
mbadde nsaba bannansi bateere bakwate bagamba nti bakwate gavumenti gye baagala so si gwe ky'oyagala. 89.2 FM. Bano babaita Bagazania Estates Limited tusangibwa ku Akamwes Mall ku Gayaza Road. Tuina emachindo ikazi 10 nakatala ku Haja na Haji Restaurant wagula okalimwe bali awe nakulabye nabalabye ensambya ndiza kya ngenda kufuna kikozi muje wale kufuna buyambi ki bana Uganda na oba Buganda bawulirize. Tuyina omukulu omu nga Buganda yali yafulumye ekigambo ekigamba ekyapa mu ngalo. Omukulu oyo omu twedira omuziro ogumusagala mwogera kumpi erinnya. Omu mugenzi owekitiibwa n'afulumya lipooti n'agamba nti bannaye abantu abo babagana ogenda okwewandisa ku kyapa mu ngalo bo bennyini be baasoose Mmengo wano ne bakola ki ne beewandiisa. Owulya mukama wange Medi siri kiggala ebintu ng'ebyo baganda baffe tubajjukize nga babitegeere. Twebamya gavumenti webeereese okubala bantu kati tunuli olwayinza omubaka wange Yerumuli Kyati olwa buli lunaku abeerawo omutebe eyo olwaleero gyendabe enjereere ng'ayimba oluguudo oluva Busonjo ku biri ezakayita ezolekwera essaawa essatu gyokusiba tugende mawulire mu Luganda. Bank yiino ekugambye Uganda Bank of Uganda sente z'abakasitoma zikuumibwa Deposit Protection Fund of Uganda otuuka ku milioni 10. Byebyo bya Made in Circle n'abakulisimu ne bambye obuwulidde bulungi bannayuganda ne bye bamanyi ebigenda maaso yaabwe mu ggwanga lyabwe. Mbaagala nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako Omukama Katonda Ddunda Lugaba Namugereka gwe nsaba abankuumire bataayi batudda